haji chibirige ningo nga ichitai uwa mugenzi Ismaili Kawoya soso kwa ujulizi. Obulumiliza kayaganga ba ya tababu ya kuma kunyumba umulironga sato mwezo ugo mkago mwaku kwa mkumibili mkumine sato. Ngabu tuwa kulaga kutaliko mfufu. Agamati mnyumba mwali msula mnabana kayagabia jena mbu fumbo. Chokanga bano ya balagiri utasula mnyumbe na kusato ya mabega. Nge nyumba tina yokebwa. Mwaku wa surprise just from kayata. Just lying. Omusango guno guli mu maaso g'omulamuzi Wilson Museni Nakawa ng'ategeeza nga Kayaga bw'ataasobola kuyita mulamu we Ssebunya ng'ono ali kinnya na mpindi okutuuka ku nnyumba eyali ekutta omuliro. Bamusanga ku lujji lwa ggeti nga yeefudde azirise wabula nga basaba Gomez ey'okwambala. Abaana abalala bajjira mu nnyumba kuliko Shakira Nakubulwa ne Saida Namale. Ono bagenda okulaba ng'ennyumba etuntumuka nga tewali kyeba kyasobola kutaasa. Kyokka kyamwewuunyisa bwe bagenda okukomawo ne basanga nga yamazeemu dda omusubi nga teyajja na kuziika. Ndaba Kayaga nga yeekaabyeka teyakaabira, teyasobola kukaabira, teyasobola kukaabira baana be kati ssaawa enaakwabira. Singa yayogera amazima nti yakikola. Ni wano tetwali tuseewo. Latifa Nansi kusanga mwala w'omugenzi ategeeza nga mukakisaawe yamulagira ave mu garaji mwe yali asula agenda asule mu nnyumba ennene kyokka ye n'agaana era ku olwo ennyumba lwe yakumwako omuliro. Agamba nti yawulira omulanga gwa kitaawe ng'abalajjanye n'okubagulira naye ng'ennyumba azigale oluvannyuma ne balaba nnyaabwe Kayaga Edith ng'alinnya bodaboda n'agenda gye batamanya. Iye Kayaga wakanyiza obujulizi obumuweereddwako n'ategeeza nga bwe ziri empalana z'ebyettaka ng'abooluganda lwa bba be batabbaawe. Abaana bonna batrainize nti bampyako obujulizi obw'obulimba. Yagamba nti nno twatunda ettaka neziruka ne ssente. Ekyapa kkooti y'ekirina tekuli wadde siringi ekikumi tewali yagula. Naye kati bampaayiriza. Ku lwokubiri mutabani wa Kayaga nga ye Akram Ssenfuka naye yamulumiriza nti yeenyigira mu kutta kitaabwe. Omusango guno gwongezeddwayo okutuusa nga 3 omwezi guno. Damba Tadeo yakusakidde gwino ku Lwabukedde TV.